kaso chujongera bugumu. Okay. Kubanga. Bano they are competitors. Okay. Competitors gravity ni Chameleone background yabo kuva channel ya yabera wo base beyiri. So kati industry chujongera bugumu nti obori ya gravity bwa baduka kati mu studio na kubayo luyimba oluyeya ne Chameleone najja because Chameleone yabitajja byewunya because gwe musingi kwazimbidwa okuvira dala kufuntula. Chugambe yo posti esingo luimba lwa funtula lwa mkuba. Okay. Yo posti esingo nyimba zo na ziba. So, ebi ya wada abisubira. Zinyambula. Zinyambula, zisitani, uyubamu imba kuni wama ita sitani. So, abada achisubira. So, chonge debo ungezi bugu mti gravity agena funa tokability. Kuspidi kwa wada na yulaba imba afuna nyimba kupita mkwata ko. Katukubine vimu kuteka agena kutuka. Sayo na agena kuleta yon. Uyimba, atutuwe tokability. Then Kamiri, so it's where to industry where to jisubira kuba gwe musingi kwe yazimbi wala bino yade biyegase gase bino yasimanya biyegase unity olabe bibade bitumbo kusemangu lwansonga sigwe musingi kwe bayimiride bayimiride kwa gwe musingi gwa kwe yiribya kwezeno kwezeno. So should we say Ray superstar nga Dr. Kwefu ayogedde nti entalo zongera ku industry okulaba nga gravity avuddeyo zongera mu mebugu muliyamba ki industry gravity nga avuddeyo nga munnali mu mbeera gyayitamu was it really necessary of right course, now? Of course kati chonga kyo gravity kyakoze si kituufu okay. Okusanyuka nga muno ku industry because naye muyimbi next right. Year kisobola okuba ku ye okitegeera but if, nga industry kyo kiba kijongera mu ebugu mu bonga bo febye twagala abanabitone bonna batambulira ku linnya lye kubeera mu mawulire nga yogerwa ako okay. Ensonga lwaki amangu era kati tuli wano twogera ku ki gravity kyayogedde singa tugenda twandi mwogeddeko yes of course twandi badde tumwogera ko singa tuli Chameleone ku she genda koletya naye kati okuba stage ye good na jana abayo na asanyukanyo na amuyeya kati we are talking about him so industry kijongera mbugu mu entalo zonna ezibeerawo feno mu industry tuba tuba tunyumirwa okay. Kasa ziba healthy okay yeah. Tuchakoma wensonga nyinji nyezitambula mu industry but of course tubade Chameleone wansonga yabada kozo luna kuva kumacha ebade show ye era tetunaba kugwa mu manyi tusubira nti Chameleone asobola kole chintu chonna because he's the doctor of the music industry in Uganda katukomewo tugenda mu bulango bwa kama bafe atuchali kukaunye mu round table talk every Friday.